President wa kibiina kya Forum for Democratic Change Mugisha Muntu asambaza ebigambibwa nti aliko enteeseganya zaali mu bannakibiina kya NRM ez'okuddayo mu kibiina ekyo. N'ategeeza nti bino byonna bigambo ebitaliiko muntu n'amagulu nga ne we yaviira mu kibiina ekyo kyali yadde yaddeko. Naye ne bwe banga basindisa omuntu yenna okwogera nange, sisobola okugaana omuntu yenna okujja n'ayogera nange. Ne bwe bandimbuuziza nti nzireyo okukola ki? Lwe twayawukana movement yali ng'ekyali kalekaleko, kati obuvundo obuliyo nga ngende kukola yonke. Ngende kukola yonke. Abamanyi bamanyi nti waliko ebintu bye sisobola mu bulamu bwange. Nze kugenda kuva mu movement. Singa nasigalayo nandibadde nga nina ekifo. Nandibadde nga waliko ebintu ebingi, opportunities ezandibaddeyo. Nazirekayo nga nzira. Okwogera bino abadde mu lukungaana lwa bannamawulire olutuulabulirwa Bbalaza ku kitebe ky'ekibiina kye Najja Nankumbi mu Kampala. Ng'ono ategeeza nti okuva mu kibiina kye NRM yeesalirawo ng'omuntu nga bwe yeesalirawo ku myaka 23 ng'ayingira ensiko. Ne kugenda mu nsiko nga nina emyaka 23. Gavumenti y'omugenzi obote yatonda mu ekiwumulo ekyo. Singa nasigala wano e Kampala, opportunities zaali nnyingi, oba za mirimu, oba za bizinesi, oba za ki, oba za ki, oba za ki. Naye ne ngenda mu nsi. Ne lwe bankuba essasi nga wawaddeyo emyezi emeka, kubanga nayingira mu nsiko omwezi ogwokusatu, bankuba essasi omwezi ogw'omunaana omwaka gw'1994. Okuvaayo twalina emmundu 10 zokka. Nemala wano omwezi mulamba e Kampala. N'enzirayo nga olowooza omuntu tabanga ali mu kuwaddala oba kibanga tekiva mu kutegeera ebintu. Ababudde nti obumulumulu obuli mu kibiina ekyo si bw'amaanyi nga busobola okugonjoolwa munda ng'ekibiina. Kulwa obumanyirivu n'ekisa kya Katonda engeri gye tukolamu ebintu, ekibiina kiri stable. Ne wamu tubuleeta mu kibiina ne tubunyumyako ne tubugonjoola. Omwaka 2015 nga ndi pulezidenti w'ekibiina, Dr. Kizabeze nga ali flag bearer, twesimbawo munaagwangula. Sadda mabega n'okweguza ku muntu yenna mu dakiika eyo nesimba wali Nambole. Nimbagamba nti ekibiina ngenda kukiteeka mabega wa flag bearer. Awadde abavubuka amagezi abalina okwemulugunya ku ngeri gy'atambuzaamu emirimu gy'ekibiina ekyo, nti mwezi ogw'11 balonde omuntu gwe bakkiririzaamu. Banoonyeza omuntu, wasigadde emyezi 7 gyokka. Banoonyeza omuntu, bamunoonyeza akalulu. Bw'aba ng'ayiseemu akulembere ekibiina mu ngeri gye baagala akikulemberemu. Ku by'obutatwala muntu mu Palamenti y'omukago gw'obuvanjuba wa Afrika, akitaddeko ababaka abatono be balina mu Palamenti. Naye bakozesa numerical strength as the basis ne bajjayo omukago. Bwe bukyatuuka ku basatu ne basalawo nti buli muntu era agende mu direct elections ate nga be balina ennamba ezisinga. Ne bamala obudde bonna bwe baamala nga baagala FDC mutakola ki? Joseph Setimba, yakusakidde gule eno ku Bukedde TV.